Florence, what have you to see? Now, this is my first time to go there. And you know, Kusiganga and Dinacho. Saga could be that fish. Agayai. Mwebili chiziri nacho zuchu sako. Rachel, by the way, olimutu fukuogera. Because sikula wanga koya dene nacho hair. Buli wabera chiwani, chiwani. Nero watademo miguwa baba. Wanji nyabu. Nsinunga nyinolu vili. Siru gambo na mwemuchimai. Nchisibako ino bango inakaweke. Na henza nzono mama wange yandekele oluviri. Na kuwa oluviri. Wampa kala oluviri. Siku nyiga. Na henga bambi. Chaka tata wange namuletela kaweke. Kwa anji nyo. Na kare chonache chini. Wampa oluviri. Kale nangere nina. Zwe ndi wa mnyerere gulu wa kaweke. Mulangira chaita. Mnyerere. Na hiva na idadi ya inamalala. Mulangira chi. Mulangira jini. Chava gu. Lega kumba ilizatigama mnyerere. Ogambo. Ngamba mnyerere. Mwe. Tuli waganda. Obude vikenda balika. Mwambala di gomesi. Muno kwa mbala gomesi tuwalabe. Erija mlaga mchalo. Kumba ya tonye. Mwe nzo kusere. It's getting late. Mwe mfuno bu. Oliotia nyavu. Bulungi sebo. Bulungi. Dadi ono na ye mkwano gwanga. Mkwano go? Amuita Nakaziba Esther. Nakaziba Esther. Nisani chokulawa. Soma na ye. Nenye mzu obado soma na ye. Mkali oli kazi kuru. Oli fumbo. Tenina tuka yoligida yu bugezi. Ndeke. Ndoko wande kukera na vana batuwa chali musumiru. Dadi ndeka na we. Esther tata weyani. Kaziba Robert. Kaziba Robert. Nazara na Kaziba Esther. Yeah. Yes, sir. Is it a family name? Family name. Riachika? Muli bakuru bachika? Now, daddy, today, kenga. Riachika babangu. Mamanga yakulideche. Esimula bangako. Yagero kwa metroni wo? Probably. Atuli kutu kubera na ye Salma. Nango kubawe na malo okusoma tadanga si danga mwali. Okubala omalo college. Okusoma. Tomalanga kusoma. Nama. Okubale na tulo ka kusomero. Nende okubale ya ubula. Ya pia ntabu ande mo horrid. Actually ugo bado chali okusomero. Osoma ki? Industrial art. Tutambula na bano bana abambisa ambi baje kuyiza. Ah, bla daddy. Ba pia ntabu. Ya ubula mu. Ba pia ntabu kuva kusomero. Ee ayinzo kuyibwizika. Nene dane bwaveranga emetro ndabango mumpimpiko. Ngo muri muwanvu ate ye mumpimpiko. Anono na yesi muwanvu ranga tu. Ee uri mutufu. Eriye kan height. Nje manyi. Eriye jja ko daddy wan. Muwanvu anya kulimba. Eriye yuani bi nga tombirabe nakuyina. Omusajja agenda no fusanga muwala nga muwanvu akomeri. Ee ka hi mtabani wangi. Nga wasize omukazi muwanvu. Agenda kujja mu nga tu. Nabulawo nafuga nakalanga mwanguwe njagala bala bwe mulabikanga mwezi bye Gomez mwanguwe I can't wait. You can't wait. Banangi Justina, sanyi sokulaba. Banangi Justina. Banangi sister, ukula chenu. Banangi Justina, sanyi sisi. Sinze. Niyo ukula chenu. Ndi kudia. Kudia ngoli kunkumbi. Banangi, tu wade tuli mama wade tariho. Nenga mbaka negayaze kwa ntuli, tuva kulimbae yo. Nenga mbaka negini mbako wano.
nzize nonya gwe bananga akatugende ekajasi mkutere nimu kama nyambi era gogo ensanzu tugende ndukuwe. Abataka wanjise mugamba mutya ye tuli muvawa tutambula ko tutambula nze mumanyi oteko kubanga gwe kuguru oteko kubanga gwe kalanzi baba ngamba temwina che mukola kuno kujja ko kuzunza olugambo boluje uwo nolete uwono noluje uwo nolete uwono na murugata na mutwale wa sajabi ye itasaba saba kristo ha saba kristo wa ko mba manyi na muruje wa sajabi na murukirize manga Gwemuni mwge mkola. Oli mkatuli chisapule yeruwa. Chisapule yange yino njina yote. Ah, akukusa mkukusa. Lwacho jikwekeyo. Yezu ba mkweka. Nandi sagali dugali. Sagali dugali. Ezafe ziguwa aside. Yeah. Gwosoma dinish. Ndi mprotestanti. Oli mprotestanti. Yes, wasema yedi ugena kukaniso kusama. Ha. Wamaro musomo. Ah, angazi. Okola mulimuchi. Ha, musomesa. Emilimu jabula. Atene government yetu ya. Ah. Ni government eganyo bayamba. Ina kuyamba etya. Government ya waje waliona bileta sene neziteka mu nsawu z'abantu. Eh tukwetu wemirimo. Neda sebo. Ekyo tekijja kukola. Gwokola mulimu ki? Anze ndi mulema. Oli mulema? Kyensobole. Baba sasula sene meka nga abalema. Ate nyina kyensobole kukola. Tena kyosobola kukola ani ya kigamba. Baatugana n'okudda mu kubayita abalema. Omusajja baamutulaga ali kayunga ino kugulu tayina kuguna kumu. Gwoyina okumu. Naye ayina ennyumba ennyumba wazindaba. Satu. Gwoli kuno ozunza lugambo. Ndi mulema, ndi mulema, ndi mulema. Olo luimbo no lulonchinga di. Tumanyi, nisuye cho sobola kola. Munabera bwe mutu munatusawo. Emyaka jya mwejovuka mujononyi. Emini mujabulanga muri kuno mwenjira bwejezo kubuza emini ku kutaka ku kutani ko kolo lugambo. Sende zoli ozijawa. Ndi ya sente. Navaru baga buterevu. Nze musomesa isomesa kino mpya. Francis Xavier Buzibwa sigena kubakiza kono na chalo kino nganda. Gwegwe bogera ko bulijjo agatta abantu. Temugenda kufuna bwangu ku kitundu kunonga kwendi nga temukyusiza mpisa zammwe. Mulina okubeera abakozi mulina okugenda ne musaba. Ekyo nkyogeredde wano ate sijja kukimenyawo. Sande ejja nkwetaaga mu ekereziya. Naawe genda osabe. Kale muddemu ebigambo bino. Gunsinze. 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 Gunsingidde ddala. Gunsingidde ddala. Mukulowooza. Mukulowooza. Mukukola. Mukukola. Ne mbutakola. Ne mbutakola. Nabo. Ni yali apati mwana ogwo mukono sigwe huku bakabonero musomesa nsonyuwa mwino muri munene nya mbere buru mukama abere namu mbagala kwekerezi ya sayu sabite ja ye musomesa gwe nya nitabe mwangu omuyi gamukambwe gwe baba yegwe na wansobedde ogambi Mbwaga tabagolo, msomesa aga tabagolo. Ile cha nyambi tamba na chifana nchio, mbade nziambuza, nziambuza. Iba ngamba nyambu kini. Njoguza. Eo, mbuzi zeli. Mbuli zeli wansi. Nyambi dano nsanga. Iba nyambi ni mwara. Natuse kusomero ni mkubuza, iba ngamba msimanya wagenda wa mama wa bao. Nige kuliza bao mbuma mbogiri. Mbogiri ya.
Justin. Tata wanvumye. Tata wabogera anvumye. Banange nempulira nga nze nanjagala ntulike nkabe ningamba naye sijja kukaaba. Anti waliwo yagenze ng'asaasaanya olugambo mbu nazze. Nalowooza nti oli mujja wange. Agnes, okyali mwana muto nnyo okozesa ekigambo mujja nga tuddamu kikozesa. Si mujja wange. Oya njagalira omusajja. Kubulira omusajja anvumye. Ne wetutuuse waka. Mama nalowooza ngenda kukwatamu ebyange ngende. Kye nkoze nga nkyusa olugoye, nga nkwata enkumbi, nga nzikirira ku lubimbi. Ngenze okulaba, naye ajja anvaako emabega. Niba naye ki ekigenda mu maaso makati go ne bwogera? Bwogera abimanyi. Bwogera abimanyi kubanga ye yabyogera. Gwe otawulira ng'ombe egamba nti kyerabirwa mugambe ate gwe bakigambye n'atakyerabira. Kino kitegeeza nti Bogera ayinza okuba yerabira bye yagamba naye ate nga gugwe yabigamba tewabyerabira. Kati nno nze mbadde nteesa era ekinzi gye nvudde n'okujja wano nga nkunonye oddeyo ku ssomero. Wandizeeyo ku ssomero n'osoma? Siddayo. Bogera alina okujja. N'abinnyonnyola. Nanneegaana n'abigamba mamaye nga ffembi weetuli. Kati olwo bw'atalijja? Tagenda kujja kulaba ku nnyina. Bannange abaana balenzi obamanyi? Ayinza okuba nga nnyina yamukyawa n'amwerabira. Nga nvundirayo. Agnes. Ennyumba eno eringa eri mu kyalo. Totula saidi emu n'olusuku nalwo lwange naye mbadde sijayi nnyo eno nga luli not properly attended to. Naye nga wengenda okubeera ano nja kwongera okuluteekamu amaanyi n'okululabirira. Nzikumire ng'omusajja mulangira w'e Buganda. Butereevu. Abaana bayimba nti oli Muganda waawa. Atalina certificate. Naye nange nkigatamu n'ennyimba mpola mpola nti oli Muganda waawa atalina lusuku. Atalina nnimiro. Ate nazzikuno ng'Omuganda omutuufu oteekwa n'okubeera n'omusiri gwa Kabaka. Omusiri gwa Kabaka. Nga guteekwa okubeerawo. Nga nagwo weebuli. Dr. Rachel, my wife to be, eri ennyumba tajagala. Agamba is too big. Yajitya. Lwe twakizimba tukyalina amakyati g'ekivubuka nga ogenda n'ogigaana kanange bannange mbalaga eggaali naye ogenda okutandika okugibeereramu ddala. It's actually very big. Ng'ebisenge by'omumala n'omwaka nga tobiguddeewo. Kyokka bwe twatuuka wano, she loved this smaller house. Tenagwa, it's not yet even painted. Naye n'agamba waliwo ayagala okubeera. Mutuufu. Mutu. Ate mulimu gukyagenda maaso mundeeyo. Eri nnungi. Naye ate wano walungi wazibu. Enjawulo eriwo wakati weno ne mpewo. Mpewo. N'obusirifu. N'obusirifu. Kiriyo. Nkunyumiza ati omuwala n'asamina nga tagye ewange. Abaana abawala ennaku zino bakaza amaaso. Nangamba nti gwoli mukwengongota nze nzize. Nti kiki nti etafuddeyo banze njagala Dr. Rachel mbu naye anjagala.
Abana bali ne fujo nange ikatonda je yanjigira amanye satigirayo nanga amato nenga musimba nenkala ne mugamba Nance Amina cyo ngamba te kijya kusoboka biveko ngangamba itafudeyo anabera namba 2 ne mugamba ikiyinzika nakatone juri ne mugamba vire ko dala ngabo kitegera ari ruda waka Go back the link here to me. Togedena ye face to face. Tumugambe, Tomulangira Viganye, Tevija Kubao, Tomulangira Tabiriko, Kubanga, Agenda Kuasa, Doctor Rachel. Umulang, Tuanji, Nguru sent it to known as that. Kotakova Kwonona sent Kwonona. To go a ticket. Tumujejali. Ajewan, tuogere na ye, ati tumaluku kuogere na ye, ati tumugulire ticket, adeyo jali. Kuhugira ticket, yali arua? Njali kuno. Kasese? Haa, mina yabu seda, yabu kata na agenda. Mitala wa mayanja? Mitala wa mayanja. Na mugamba mumaso, mbadenja kwewu nyanyo. Alwa kubange nsongezu ya zile mirako. Haa, nze yansibula. Ya kusibula? Nze yansibula. Waina nebe ya ngamba na ete bigambi kamukwano guo. Ya gamba atia? Ya gamba. Kagende. Tali kumutsajja atamuka cyamvuma olabikona byogani de nanaga gesiba kukimvimvi omuganda agamba atya ewe ewe naye tumuwonye welcome I love this riding game kakati no otuka mbantu abamu Gundi eno yokabwe wankachon na gamba bagagga bonona ngono wankachi asirike nyumba eja sulamu mje bari tukiyo oje bari tare ba ya eto rola nje gara mbani ne no no baba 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 Chibogea mbukijo. Situka tugene. Wangi. Wede sigu ya galo mbulaba. Agnes. Okola chenu. Ochimainti abana kusomero bayi singanye bigambo. Mbu wajja waffe. Nze ngandoza lugambo lwa kusomero lwali. Kumbo olieno. Otuseno kuleta sista o. Ndoza mulieno mwaku badenka ambi. Obakati mwetu umye wa mulinga butulume muli kudia. Bogere. Sagala kumanyira. Simanya aga kuvumanga tata obwamvumye. Tata akuvumye. Tata wamvumye. Mvumye nente neziba mchilalo nezisasana. Mvumye nembwa nezetala. Nensobera nezingonga. Bogere. Wanji. Oyinzo otya. Nze nali manyi osaga. N'okwanira omuwala oyo mu maaso gange. Nange. Boogere. Agnes, ekyo bwe kiba kyaliwo, tukireke. Ekyabaddewo kyabaddewo kati tuyinza kizza mabega. Tukireke kitambule. Embeera yatandika ng'ogiraba. Kati wetuuse tekyadda mabega. Tugende n'ekitambula. Bogere jukida. Tata wange yali ampeere ansasulidde sente Kampala International. Nga jengendo somera. Gwe mwenyini wangamba. Nzije tusome fenna. Tusomere eno. Nongamba waliyo okuyiga okola ku TV. Nongamba nti nga bwoyina eddoboozi nja kutwala mu studio recording. Nongamba ujja zanya ujja kukola biki bogere bye bino. Bogere jukida na bulungi. Gwe mwenyini wagende wa mama wange Nazigo mama wange Nakitende nakulaba kati ngenda mugamba ntya Agnes kino kanchi kugamba olwaleero okitegeere ate kyenkoza bulungi nga ne muganda waali okyanzijukira nze mbadde mmanyi wanneerabira nze seerabira bantu era de seva n'ababuuza ku bantu bagaana Munawe yagala kuboza.
ekyo tukireke nenze kambabuulire olwaleero kino kyeggamba njagala okiteeke mu bwongo obwo kireme kuvaamu Agnes gwe gwe njagala nze mmanyi kizibu okukkiriza naye njagala okikkirize ono Florence ebibye noonya kasente Florence mwagala mbaza bubaza wawe ntuuka ne mujjako sente kati gwe sabiri ekintu kimu we mukwakulirako sente kapa bembaga nebyenda bikwetokote gwe ejja kunyenya n'emiti nzembako sagala kunyimba labo mukwano chokalwavu neka kati mwami eki kuvumisiza omuwala nga putufu mpulidde ensonyi wali at least wali nzizake bali n'obingamba byonna naali wuliriza sagala kumanya Nabin, ebintu byeyitiriza. Okakatyo muwala ayinza kubanga lukyali lukya mu bibiri atukya mu titibya. Oli wajiro kutulabako. Ngagenda tusangane kana wunu. Mumu mugambye basoma bonna. Kireza nti bamanyikanye. Hamumanyi. Ati obuntu bwengeri buba bukalukalu. Kayinza okuvuma omwana w'abandi nanyiga n'agera n'atadda. Nga tusubwa omugaga, esente, ebirungi, omumbejja. Nga tusubwa omumbejja. Bifiri kudalili, bifiri kudalili. N'ekiggo ky'otaawulira omuwala okyeyankola mu ddwaliro n'asooka n'anvuma kati ng'oyo omuwala omugye Kampala ng'omuleeta wano oyo omuwala agenda kusobola atya okubeera eno abeere naffe abanaku ng'ewaayo bagagga bazibu naffe tujja kugaggawala laba eno omwana yakuvuma nga tinabanya nti oli nyazaala we nga tanakitegeera nga tanakikkiriza naye kamaze okukkiriza bwogere ofuuse nyazaala we nga mutabani we baagalana agenda kulaga omukwano ekitiibwa ekisa empisa ensimbi bivire kudala ebyo mundi kwebyo nze uyo muwala sagala namulabako kuno era kenze mumulabako nja mukuba amayinja vubanga biwaze nubiwambise nokungamba nze nogenda nyenze nedda si byo ebyandeese ekyandeese nze ndi lubuto ate sirwa saalongo ati oba tukole tutya abange ekitigiza nkyazaala Ho ho! Si motoka? Ngeri ngegende wango gamba sirina abagenyi? Abange, kiki kino kyendaga? Ono siye muwala! Ono siye muwala! Omuwala ze! Olabye kino kyogerako? Kanfudde omuwala ze wange! Ee kati nzondese wange! Toli muntu mukulu weeyiye! Agnes, egongolo olimanyi? Ye ne sirimanya. Iryo katonda yalituwanga kirabo. Nilituyamba kubawala abatuula obubi. Oba abakyala abatatu tuulanga tebateredde. Era nazzi kuno nno omwana bwe yabanga ne nnyina nga bali mu lusuku. Ng'amugamba nnyina ng'amulabula. Mwana wange tuula bulungi eggongolo terikuyingira. Kubanga edda abala kale tebayambalanga mpale. Naye kati mmwe mulina omukisa mwina neza ekisajja mpale mwina nnyingi. Kanewe mutuula obubi. Naye nga kiri kyabanga kulabula kivulaba edda bakulanga ne mmwe kirungi kati mwesiimi bogere wanji mbadde njagala maama obimugambe ebyeggongolo obadde ontiisiza mbadde ŋŋamba biri by'ova okuŋŋamba Agnes gwe oyina ekizibu kakati nze gw'oyagala oba maama gw'oyagala gwe gwe njagala naye njagala maama naye obimutegeezeeko Ekibi nti gwe maama wange tomumanyi wakamulaba naye nze amumanyi maama muzibu maama ye muntu awulira ekintu n'akyagala n'akyamuka n'ayitawo ayina akasigiri ako omanyi okukyamuka n'obanga paasipooti n'amala amanyi omutima gwange kye gugamba ekiri ku mutima gwange n'akitegeera nti kyekyo dirwe beefudde ajja gyonoona yonna eyiike maama ye muntu asobola okumanya ebyo ebintu ne yeesitula n'alumba fulo anti tamwagala n'amugamba gwe tabani we takwagala tunoonyaako bugagga biki oludi lwe bawa eri ayagala mbw amulumi olw'okuba amanyi nti gwe gwanjagaliza katola bw'aba ayonoonye buli kimu katuleme kukisusaawo nnyo mutima gwa yina ogugwo kibeere wakati omujulizi ono waali asinga mu bajulizi bonna ye Katonda kubanga ne bw'omagamaga bw'oti tomulaba naye ye alaba buli kimu
tukirize tugende necho tuleme gambo ate tugambe mama oh mama muzibu echalo chonna chijja kumanya ate bwina suka nga bituka kutala lala nga bituka ku mama mutini nga olote bili wa Florence Florence ngaga o nga bili wa mulangira nga olunchai na wendaga guma oli akanyebwa mbono no bumere no wafe yinzo kubewa mmwete buli yenazigo nze kanelire kino banchi gambe ntia anti bagenda kujja eno bani ba Florence yagaddo berengo okimanyi oleme kunyiga nga ate wapi wulidde buulizi ate saagala mutomeraganire ku kyalo nakuno nakwa mutugobyeko ata ani agambye kyo wawuliddeko nga anti mugobeddwa ku kyalo Chogamba emikolo gy'okwanjula gitandise Otandise oteeka we bitaliwo ye kyekye mmenya anti oli wa maama njakujjayo mbimugambe nga woli nga bw'oyagala kangende ntetenkanye bino Agnes anjagala ate nnyo Mchara Nakaiza. Banange ndeba kuchi erade ogenda kukola chi chichino chichicho liko banayi mumbere muzanyi banange hato uyo je tata muvire muvire mudde wala erade nyabo ubulungi sebo sibita no sebo Erade sebo yatofu kamiro mumbeja nimeda na mwe magara kunkola chi erade sebo erade tata suya tana burungi sebo kalungi kalungi kazibu kayitirimu bafana muna yabanga bafana ni kula bakira batola ba masage kimbeja era bananga kamba bulireko nsanyu so kubalaba nafe mama sanse nyakisa erade mama akuza muna mbuliza munda abantu mulangira ngale mete mu Ah nenda ja kujalulala. Taze. Echo na tikiya. Shamugamba sigaddeyo. Ajja kujalulala. Eh, ngate kyinyumye nyo. Kugambye. Echo chikuru. Ngare to sanje so baraba. Na yanga sanje se banange. Muva mu abuwowo. Eh ndozo labya. Ndozo tegeta abantu bawunya. Abantu bwe bawunya. Eh. Olofenso lone tuunya tutia. Nsuru zuunya kagwigiri. Banangirisa nyuso. Wamma sanyuso okubala ba. Bana bange musitumutugende mu nyumba. Naye nga sanyuso okubala ba. Munyumye munyumye munyumye. Naye mutambule mpola mpola oba muzije mwenga tomusa. Zino twazimanyi. Bagenda kuingira mu nyumba. Tazija eh bagenda kuingira. Eh? Kwasa nyumba. Ninda kuji balete mpola. Eh. Hei banage mwe wale kutuja. Sawa mmekazi. Obedda ndi mbagi nensiba nabana bagenda tuuke kanga sidiyo. It
tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as Basebo. Basebo. Ubuganda bulade bulade bene mulungi mulungi alamula alamula we tuli abantu be tumwagala nnyo katikiro yebale emirimu agikola tusima tusimira ddala omukulu alondobereza bano babera bakamwana kale tewali basimbye nnyo maaso otyo nga totemya kwegamba ate bo basimba otya amaaso obera otwewuunyiza nti wali badde ositula n'aka akatebeko akebbeeyi n'okwongerako eri anti zino zetulinawo zentebe zetulina ezo lukama bannange munasonyiwa okubuuza okubuuza si kibi naye njagala mutusumululeko muku omwana yaluwa obuuza ki tomumanyi tinnamusangawo yunu Eyali owolugezigezi. Atali oli Dr. Kipaku. Atali Dr. Kiddugavu. Ono wamanya. Naye akali akalala akali akolugezigezi. Ono musirike. Mufulume omujanja bitwagala omu. Nja bayitira abasirikale. Iyo inzo kwera bira. Owolugezigezi owakajanjo waka. Akata ayambalanga. Eee. Tojukira nga kambala ekigandula ekyabasawo nga kye kikabikabikako. Imenno nga kibikaki. Nakyo nga kaluwe kakoma n'ekigandula we kitandikira. Beba no yibayimba. Iwa mayono. Omwana yayambala ngo bugoye bwabato bwabawere. Yizo kwira biro olugezigezi. Abademba bade musika madenga bade minti ye mukamwana. Iwa moli mutufu. Ne yiba nangi mwatu kuzibubi. Kubanga timwatu bulideko. Timwatu labudde mutuguddeko bugwi. Kubanga singa mwabadde nga mwatu labula. Nimutimye konti mujo mwanzanze tubetege kidde. Mwanzanze ndade muna kanzu ne koti inenga tezi kyala nga mpise na abagenyi ne mutukira mu kitibwa naye tekitegeza tunyize. Ubandi kitukoze bya ntino tituli basanyu fu okubera ntulira ki tituli na mwe. Sebo tata. Wangi. Fetu amanya. Bani. Nze namanya. Ayi. Nze mulangira yankubira simu. Akaki. Yankubira nambulira yambadde mbasuubira mbeetegekedde nnyo. Nti omulangira yakuba essimu? Nga saagimanya. Ate wali gisanzeewo. Wano okyabeerawo. Kati mbeerawo. Bwe tomanyiiyo gy'obeera. Abaana bagenze okutuuka leero obadde wa. Olyoko gye iriba iriba emisinde gyozze. Obeera eri wa Ssaalongo. Ye nno otuuka okomawo mu kkubo mu mimwanyi mu bitooke. Wenenge nga tusanyusa okubalaba. Bana tuli eno tuli mu mirimu, tuli mu kukola tulima, era nga bw'abagambye tubeera mu mwanyi nga tunoga. Sajja, emmwanyi mwe ziba bikazi binene biddugavu. Oba mbizo tuzinoga, gw'osinga okunoga. Twabaki. Ate oba okola ki mu mwanyi? Sajja, obadde wa? Obadde nani? N'abaganda baalugira nti eteefe etuusa mugenyi. Naye yaffe yabaaki, omugenyi n'atuuka era n'efa. Bannangaleko. Ekaale. Namwe mujeebaleko. Kale bannange. Muzukulike nnyo. Amakubo. Gabadde malungi. Ate nga namukula zeero kyamusimba amaaso. Kwegamba ebya Ssajjabbi bikwewuunyisa. Baana bange nze nabeetegekedde era kanzije. Kanzije mbalage. Kale nnyo. Kye nninawo. Naffe tujje. Mmwe naani? Mmwe.
Is that a knock? Wagure, just slide the door. Nze Matovu Derek. Gwe umulangira chabagu? Iyenzo umulangira chabagu. Omuwala gwe baita Dr. Rachel omumanyi? Hey, Dr. Rachel omumanyi. Omumanyi? Ha? Omuagara? Wanji? Nti, omuagara. Dr. Rachel? Hey. Oteka teka mbaga, sebo, kumuwasa? Mukulike kubo. Il y a des gens qui ont été en train de se faire.
landi ya jize ya kute. Ya loze. Nazo mwa wabirima. Mwanange. Mwanange. Chino. Mwanange kumanya chino nyenge di. Na tete vitu usakala. Ah, webe chari nto, munde ba njeru. Na ye kuhulu techu usa. Na ye wala abagida fene, haba mkuba akubako neba ulilanti ayengedi. Era bwa akuba akubako kumero ni eno. Amanya. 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 Amanya bulu onji. Amanya bulu onji. Amanya bulu onji. Amanya bulu onji. Amanya Aha, akati bana bange kugira njagala mutandiko. Njagala mutandiko okutola. Echo chechalo njagala mutandiko okutola mulye. Zona za fema. Ezo naza mwe. Echo sobola. Mucha zimalabo muzije ka kajanja kale kibuga. Kije kwe yamba yamba. Ubu ubona bwo? Mucize mulibo olukati mazo kubajira. Okubaga bulakati mulye. Kwazo etegekedde. Ate mufayo. Mumwali kungalo. Ate mufayo. Kwa ya nsanyo mama. Kale mama. Murie. Ya, inerika yono ya wali. Nuhu ndi nandi. Nikuwa ganga antidei. Bana bange. Oye, kwa. Muka uri demu tia. Kwa mama. Echo chechalo. Uwe wale kulima. Nakali. Iza. Echalo. Bibala. Mira. Miembe. Tatanga tarite. Hazirya nnyo. Hazirya nnyo kati yazikowa. Za mutamama. Hazirya nnyo nnyo. Obolumu olya nabagenda. Ate olaba. Walole bazitematemera eyo mimwanyi eyo. Ngali noli munankani we ngolubimbiru mmenya nali ako nabazulia bigalubiringe byenkuke nzungu eboji manyo ojiria ngigalubiringe byo mwana omuwere muntu nakulenga nezigana okula mwe bale kulima wama tulima lima ante mwanyo ziraba oba yita ito ngene okulaba ngolaba bandi nirumba desimali yako Nga tata weba lekola. Weba lekola. Aba nga temuli ya. Weba tuli ya. Sajabi. Ono kuguru. Mutawana cheyo. Nala zika piata. Sanyu jerere tuuka. Chichichichate. Vakubiri ya vikuanga na vyo. Mukavo ogere tulina ye. Mfude. Omumbeja. Temuanga abye namu. Angania gamba. Niyakumanyi. Bana batutegeze zanti bajja ni tubetegekera chechijulo chechijulo sukuliki zate nchano nya katibe tandikidewa ntandike geza kawo geza kawo era de banyi nyabo era de sewa sebo sebo era de basebo tibabuza baliya tibabuza baliya kozi tuli mukulya Kanungo kabati. Ufe, tuwa kuseda. Mahali deda. Ufe, tuwa kuseda. Nduwa jia kusalide iyo kwa bifuaba. Baba, basa zibivalenga vya fefeka. Kegugangira ni. Nesigwa nazo zibira nungi. Ano, njawala zisi. Nenda zi kutelekela tofai. Tuzi sula anga. Nenda zi kutelekela nezina. Nume kuziria. Nenda zi tadeka. Nenda kuzikuwa. Ndiranze yange naziride. Ndi naziride. Akati amaulire gasasani. Ati tumanyi. Gabone kyalo kyonna. Buli wamu. Bando ne bategeze nti mukabogere umumbeja. Yali boyi. Sina mumu. Abwiru li yali danye nakayiza. Eh. Ono tumujukira. Ha. Musirike. Obada sina mulaba. Eh. Siye yogeranga munimi zino simaya zibali eh yogeranga nakirele mudwali
Nyabafuru nyabanga nyabafuru. Ndoza ngemwe ya kugulu teku wa samu. Ate nalimbi manyi? Elu nawe no wayole samalo. Olibawe? Aha. Oli mkwanu kwa bawe? Mm-mm. Oli wero si? Neda? Bakuguze kumulondo ola? Mm-mm. Mkuru, kanjugira amazima. Mm. Sogera vya kulimba emyaka jaga. Mm. Enteka rekezo kari mwagala. Na inga mbade enteka teka putesi kumuwasa. Tetuna wetu atuse. Tutekira gana. Mm. Nga enteka na iwe chiba nga chirika mubanja. It's okay. Ah. It's okay. Gweba kuitani. Nze, ndi mwanyina. Oli mwanyina? Hii. Muko? Nsanyi sokulaba. Ogenze notia. Ningaba, mkondomi wange. Aba datia. Tulife, basanyufu. Nyo. Omwana oyo yagenda n'asoma ebitabo. Ne tugamba leero mwannyina fe alifuna omusajja amutwala. Anti ng'ebitabo bingi. Buli omwamutya. Ne tugamba alifumbirwa. Tuli basanyufu. Mukoli musajja muzibu nnyo. Amanyi ogwogedde naye okumanya nti ddi. Sikyajjukirako neri. Nkulabye! Butidde! Ogambye ani? Matovu Derek. Yagogera. Matovu erinya yaliogerako. Matovu Derek. Erinya yaliogerako oli brother we. Omukambwe. Ochongeranga. Muko. Oyingide nga muko. Mtuse. Awo sinza kwerabira. Munyizo kande nkoko njerabide. Ndinerabide oyikanzu yomuko. Yomuko. Onzanjo kula. Ibu entuse. Muje wali. Kale sebo. Ye olimba. Fejine myaka ejaffe je jutuse. Tokanga kamuko. Okolera ludda wa. Nkolera New Vision. Bukedde oli mu department ki ntuli mu marketing fetu nonya sente wetumala ndida keno kumpewo na yone tuli mu kintu sija kutuza wewe yeso tuingire mu nyumba okay ho olajo bukambwe inkutegede iranga nonya mwenye na baba otusotia tuse mbanda gidde tusawo nefu na gwembuza ewo mulangira chabagu we wane banga we one yetu tiawo omwana ankomezawo ningamanze sija kutia nga mwanyo ko ala gati bayenza tewabula sinza kubula nintuka no tuka nyonyo anino nakajemba desibira yo oh. Andile nyume ndala side eri muntu tugenda mu nyumba okay erade nyosabo muri mutya tuli awo mu marketing ali kumpe wo kopola mpola tutabula buke de famba bulijo wali nyoko tomutanze oh awerekede mwara wange mucyaro okay bageze ko mucyaro oh ya erade nyosabo eh waka warunje nyosabo karibodi amina Nemero nieno ya ndibanga nonyi mkitirivu kitirivu jira bula yeri naka supu katwe naji nkwasa kuba muso unga tusanisa okula ba Nkujukira wo mufurume na banga kugulu tebogeza bali ya gendo okolo mulimu gendo ulangi jalo nda siri de kameroni tofa yo ja kulia ulu jalo na alianga mukachi wacho ina mkuja munu goze kulia ana ne kugulu olia echalo chona chono chitambulo olia tokuta mtu wabira una kulia Umuntu ali akintu kya wakati lino kulibwa. Mufumbira. Nitusubira ku mtu kumulya ko kintu kya kulya no jule kintu. Mulujote mubaka. Nga witiki kidda abantu. Niyo mtu no mulya ke kyo kulya. Obo okoze bubi. Ibunangi. Abantu tubi muno buntu bulamu. Nga bashite bubelawo. Ungashite bubi. Mulya ko kya muneki. Kano obera ne muno ngoro nikagwao. Obera ne muno nga muli mmemwani. No gamba lwacha batansa takusalira ka wota meloni na kuwa noli. Kubanga we bunyo budde bonna mubera mu bumala mukola ki. Nimbo banga tiaka kusalide kana ke munomola nebo ataka kusalira okusale misangu tukirekere ka munomola lati kwa tu wandi kwa chidenga kano bweka munomola lati chichi nakayiza chichi nakayiza wani mpa denga kano why bana kwa inakayiza ari ya emirimo mujebale miwa matu tukolera dala mwanyi tuzino gwenzu rugavu era emiufu era ba mirundi emekango otunula ku meloni Yeah, I did.
Kawomu. Ah, waulida. Katina uwo katende da. Kawomu. Singo wa doka kutenga kwa tuwa fetuwa kute. Ah, bana bange muli bulungi. Tuli bulungi. Olinzo kwe yongeza ne kano. Meyaza nyana. Kalia, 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 kalia. Amero ni tekatami iza. Mwana angeka mkusimila kusosolida kano. Naka iza. Chichi. Uwo kawuli dewe kali. Nadi bad dance. Ojuli dotia. Iba dempiti. Mpiti vipunti. Ajabi. Nato zilima wa. Wa zilima wa zilima. Ha. Mero ni elima jina yo. Ninda kwa. Uvanga agama ntezivude uwe. Lali vanga jazivude nga sike gede. Na zilima mimuanyi. Na zilima mimuanyi. Naka ize wandi wa donyo ngana nekano waka nwe. Why? Mero ni yao mi. Sajabi. Nyeze kutegeza kyalo. Nyende kyalo. Nzengeze kibulira. Bonna bagambe nti omwana ze. Eh, mumbeja. Mumbeja. Mumbeja tuli naye. Bogere kyatukoze. Lekate kulekanira bana batu. Nyina bagamba. Bogere kyatukoze. Kozi wangambira. Ali ranye naka ye. Nsenyi sokula mama. Eh. Tomukwata. Kanzije. Gwa kugulu. Munanja. Leka mangu. Kuku na tamera ni walimangu. Chirabi. Mungu ya kuburi watameroni. Sia. Kuguru go. Sajabi kanchitegezi. Kuguru go sinze. Uwagamucho, uwagamucho. Manaye. Ulitaba, mumu manyi. Eh, eh, abangu. Abana bange bamma mujire mbasalire yakalala mama ayi batamubazi eh mu eva kolad